Abuze mwana w'obulenzi nti nno ensamba kapiiro bakangambe nti ensamba y'abakapiiro y'aba western babaita ba western abembala bakyamu abembalala aha abwestana bukituufu ensamba yaabwe egazi y'ekisaawe etya ensamba ya western nno wegaziza ekisaawe oba wano nti ne bo balina engeri gye bakomaako eshongoro akayima akeshongoro ako kekogeza oluggi Fumitembozi. Olujolo kasitobanga ulogeza nga tumanyi dukozesa. Wekanga oluji mukuyingira. Lukaba. Ato lusi. Lugaziye nyo. Kagasita pulizi no. Asha kanyango babaganda. Abaganda baba oza masaka nyendo. Yowali nja ulo. Neka tiferije tuva. Oina kubango ino rede. Nga olimichara soo kira kumacho kwe dabidiza. Nchiraba. Okugeza. Ngokera kumacho kunonya kubasenga nebakuwa kamufunza mpola mpola nayo atali echo wekanga wekubyejje nze ngamba nti obuzibu buva ku muntu ayine ekisaawe kye ng'ekisaawe kye tekiriko kattaapu nti abasambi bamala okusambako batuyanye ne banaabakoko ekisaawe kitabamu kattaapu nga tono yamanyira katwe mbala gundi mbalala kasese mbalala kasese kati bw'asanga ono abeera awo walungula engeri gy'aba teyamanyira n'akifunamu n'obulumi ate bw'asanga omuntu atakimanyi oba kitega tamanyi nsamba eyo akubisa maanyi nnyo abula nakuleeta nnyondo nanti wekugambira nti mulimu abamu abakoppa Bano simanyi abakola ebikwate. Tebamanyi kye bakola. Abatava eno gye tuva ffe. Nkiraba. Otegeera. Mwe bamukomba boxi. Nedda. Kati ffe tuli beeyo tumanyi. Sokulike nawe oli weeyo. Fusisebe okujja ffe nga akakera ku makya kuleeta wetamarini n'agiteekaawo n'agamba yigira ku eyo. Sokwa mbulya mutabani. Bulijjo nina ki? Aha. Kojjaawo ng'ayita wetamarini. Nga kugamba nti mutabani olulina emyaka emeka. Nedda beera bulungi. Gracias.